Naye nga 25 kirina okuggwa leero. Kitegeeza ki stage ng'eri ku ttaka? Anaayimbirawa? Kugayeka tuli mu kugizaawo. Omanyi abamawulire mwe mwongerezaamu nnyo. Egenda kudda weeyimirire. Abadde muntu nti amenyese. Abantu bamenyese, bazirise, babawujja. Kamwogerere wano, mulinga abasasula, simanyi looja yabatumye. Koza oli Naye tiimu nga ate aleese enkuba. Naye mutuufu kyo kiri kiri absurd. Tugamba abantu bonna nti enkuba eweddeyo, mujje muki ggwanga mujje. Ekyokusa side Kamiliyoni gyali ne Fenoni, byonna ebadde bikyankalanyemu ebigenda bitereeza. Olowooza owekisa kyalina wajjiramu kugwa kwa stage? Ah, atalina wajjiramu, bino byamaanyi, naye ng'akawewo kabaddemu, naye kabadde blessing. Tusaba abantu musigale nga mujja, obudde butadde. Nga bulijjo tezigwe. Yanwagi nga yabeerawo, enkuba netonyera ddala. Kuba yatonnya. Lwaki eno egudde? Yanwagi yatonyera ddala. Ekikuba ne badde bakyagiteekawo, enkuba wejjidde nga bakyateekawo parts ezimu, parts ezikoze eki, era tezigudde, zibadde ng'ezeewunzika nga bateekawo. Ani aloga Kamiliyoni? Ekivulu kyabugwiridde bugwizi okubanga stage ategeka saawa esembayo nga abantu bayingira. Mwongere byonna, naye bweba basitula stage bati, empewo nejja neddawo, etugoizolowooza egudde, naye nga babadde bassaawo section endala anti ya stages. Ekubye abantu ne bazirika. Ate abazirise? Bwebale bazirise, abo si bakulaba sheshe gyeri. Abo si baki? Si bakulaba. Ate nga ba service provider be bagenda okusaawo stage. Abalala fe kyetumanyi nti ggwanga mujja alina okubaawo kama mbaya nimbaya, naye bafaana abafiiridde omusiri tujja yimba. Naye Steve nga yafunye sente nene nyingi, oba kabadde kakodyo nga tebagala Kamiri ayimbe? Ku guno omulundi Steve Jean ye kyava akola kintu kimu, obutanyiza Bannayuganda. Oba atya, oba atya, stage gye twalabyeko eddewo. Bwetaddawo. Nga otumanya Swangz Avenue eri ku top, tatuwulire. Kamiliyoni kati anenyani mwene embeera? Nkuba, abalogo, ba service provider, ani gwaba anenya? Aa, talina gwalina nnenya, naye yenyini yasabyeko oba obudde ali mu Nairo Special n'okusaba kikulu. Nagendayo ndi ne mugamba, "Kamiliyoni, kasita Grammy Award tezze, saba nkuba butatonya." Teyasaba. Ekitegeera kubanga Grammy Award twali tetugyetaaga. Oba nali munairo special jerere. Ye anti Grammy Award ye twali tetugyetaaga, yali esseggwanga. Lwaki mugyagala? Anti ngaesseggwanga mujje, ate twandiyogedde saa zino. Wano Singa kula mukola ki? Eh? Singa gye singa mukola ki? Singa nti kati boda zigenda ku museum, simanyi zigijjeyo zigitwale ewa Katikkiro, zigende ewa Pulezidenti, emboozi ya Grammy yandiwedde. Wano gravity tabawangudde, olowooza? Lwabaki? Mwe abakamiri, kuba stage ye kati eye yaliwo n'ayimba neya Kamiri eri ku ttaka. Togatta munnyo mu mata, togattanga munnyo muki. Gravity. Ansi ebeemu nti amata gafudde. Ati Gravity yavayo n'agamba nti Gwanga Anti mujja alina n'alaba. tamanyi Luganda. Tuli mu kintu ekyangu ennyo mu literature, nkugambye togatta munnyo maki. Mu mata. Result ebeemu nti amata gakoze eki? Kati ali Gafudde. munyani mata, kuba amata tulaba stage egudde. Bannange, answer za primary ezo tuzikomya ddi? Kaye bajja baddamu ebyo. Gwegenda obuuze abantu nti ani mata? Abantu ba Spice muloze, mukoze kyamaanyi. Naye mukoze bubi nnyo. Team Spice mukoze Spice bubi. tukyali waggulu, kubanga bwebanga stage ya Steve Jean egudde, yazze atweweredde. Obuloko muli kutuusa. Awo loja kati atambula wadde eno, wadde eno, wadde eno, wadde eno, wadde Naye eno. olowooza si Balamu yabaliko bbanga lyonna yabadde ategeka Kamiri? Ne Balamu buli muntu musanyufu nga ogambye nti Kamiliyoni ogwoli tayagala Grammy Award siiti ereme kujja, naye ejje nga wiiki ejja ng'eyinza okutta ggwanga mujje. Kati Bigi ali mu mbeera ki? Kyekivulu kye ekisooka, ataddemu sente nyingi, si ye munene. Bigi tugamba abantu bamukwateko, abe ne walinga mugumu, okitegeera? Yes, otherwise Bigi nga event esooka ayinza okufuna ati pressure, naye enkuba etadde saagala ati. Naye obuzibu abantu babatwalidde. Sazeewo ngenda kugulayo tiketi za 100,000, mbasapootinga kuba nange nze nnyini teri ayinza kunzija ku TikTok. Nze Isima njagala TikTok, entwalira data, naye siva ku TikTok. Oliridde Banakava bulenya. ku Tomudi neŋŋenda ku Sefuko, nakava ku Sefuko ate Ashipopi n'atandika. Nze siina kiyinza baga nti nyinza ova ku TikTok, era omuntu n'ojjawo TikTok mba mu lutalo olwo. 24 kuwola abantu. 24 kowola ku Power King, mujja okuyingira 10,000. Tomudi waali, Dr Sefuko waali, abakabi weebali bonna ab'enjawulo. Nick Sims not funny naye waali. Kale. Agenda kubazze Power King ye bataddemu. Muyimbi tetwagala stage. Oyo muyimbi ffe lumimbi tumwagala. Tetwagala stage, tetwagala tent, tetwagala butebe. All we need is the artist. Ebyananti stage wetali bimulabisa. Buli omu akitegedde ekibaddewo, buli omu akitegedde nti stage egudde, omuyimbi ajja atuyimbire, omuyimbi weganga ajja atuyimbire ku ground. Fe twagala ddoboozi lye. Kubaka kiba omu essaawa zino agume, ffe tukyamwagala era ye muyimbi w'eggwanga, ate amanye nti Katonda alina kyamutaasizza, osanga stage yandimugwiridde. Bagamba ngu waliwo ebyakola alina naye empisa embi byebireetedde bino byonna. Talina mpisa mbi naawe, just buli omuntu osanga nga alina weakness ze, naye lwakubanga ye munene bamwekwasa ne bwakola katono. Obuvunaanyizibwa.